Omuzimu gw'omulenzi yafiire wa Spice Dana gwogedde byongedde okussa abantu ku bunkenke. Omulambo bagubyeeyo. Minisita mu abilimu n'amawulire amalala mangi gabeera wanooka ku Clarity Source 256 Merafatuma Sulaiman okugakutuusaako n'enkwebaza gwe omulungi atugoberera ne gamba kola kyamanyi nnyo nnyini ddala okubeera nga otugoberera gwe. Yakasooka olaba stories zaffe, please subscribe notification bell tojerabira obeere ng'otuddawo amawulire gakutuukeko obutuusifu kuba baffe tetwogera byanjwanjwa, twogera bye twogedde nga ate tubitegeeza. Ne nkugamba gwe atugoberera obujabbera okoze kyama nnyonnyini ddala olwo tulyoke tutandikirewo mukya information. Mu kaseera kaneeno kennyini njagala tutandikire ku mwana muwala Spice Diana. Twakutuusako story nti omumami amanyikiddwa nga Nsamba yagenda n'afiira mu maka ge, abandi gwe bayita nti yali mubbi era ba kuba kamobu abakuumi be kye bagamba nti ye bamufulumye bweru ne babeera ng'ate bamuwa abantu. Gwe atagira ba story ddayo emabegawo osobole obbigoberera obulungi. Munnange we twogera taata w'omugenzi avuddeyo n'obusungu obuyitirivu n'agamba nti yabadde yeebase mutabani we n'amuloosa omuzimu gw'omulenzi ne gumulabikira ne gumugamba taata genda mu kisenge kyange onoonyeeyo akabokisi ke nnali nnakukulira omuzimu gwe gwogera bino bye njogera taata w'omulenzi yabyogera era agamba bwe yatuuse mu kabokisaako yasanzamu ebifaananyi bya mutabani we ebikadde n'ebbaluwa ez'omukwano omulenzi ono ze yawandiikiranga omuyimbi Spice Dana owaffe gwe twogerako. Omulenzi gwe twogerako yoyo ebifaananyi byonna bitegese bulungi osobole okubeera nga otegera bulungi kye twogerako era munna engeri gye tutayogera byanjwanjwa ebbaluwa zezo z'olabaawo newankubadde empandiika y'abasawo ddala. Omulenzi yali agezaako okulaga Spice Dana engeri gye yali amwagala ennyo era nga wayogerezako n'ebigambo ebigamba nti Spice Dana engeri gye kiri nti waŋŋamba onjagala nange omukwano gwange gy'oli teguliggwawo. Bino byonna byogerwa taata w'omugenzi Henry Nsamba eyafiira mu maka ga Spice Dana. Munnange bino byonna byogera yagamba mbu ebbaluwa ezo zawandiikibwa mutabani we ng'akyali mulamu ekireeterwa bo okugamba nti Spice Dana yali amanyi omukulu oyo ogw'olaba mu kifaananyi awo gwe twogerako kati mugenzi yafa ebbanga eriyise emabega. Ebbaluwa zezo z'oyo aba baziggyeyo ne bazikuba ebifaananyi ne bayuzongera okuziwa poliisi eyongere okunoonyereza kwayo. Ffe tetulina gwe tusalidde musango taata w'omugenzi Johnson Mastovu ne Spice Dana ne Henry ensonga eno eggwerawa. Tetumanyani musobya, tetumanyani wakukkiriza naye kisigala eri gwe omulabi waffe atugoberera okufuna saidi kwagwa ogambe nti nzikiriza kino oba nzikiriza kirifo. Mulimu gwaffe guba gwa kuwa information nga tetulina saidi ejje twekubidde. Eyo nga nkuggyeyo anenkutwalako kusaidia Minisita Nantaba munnange ebiri kusaidia nabyo si birungi yadde anti we twogera ye ne famire ye tebali mu terms nnungi kino yinza okwewuza kwe kyavudde. Munnange muganda we amanyikiddwa nga omugenzi Mbowa yagenda nava mu bulamu bw'ensi ku lunaku lwalirwa Monday ekiro nafuna akabenje akatamusobozesa oboolyawo okuddamu kulaba kusanyu ly'ensi okuziika era n'okkungubaga byategekebwa eri ku kijja kyabwe bulijjo gye babaziika munnaye nga bategeka okubeera ng'omukulu ono Mbowa atekebwa ku bijja by'abajjajjaabe. Naye kino omukyala Minisita Nantaba teyagenda maaso n'akikkiriza anti ye omulambo gwa muganda we yagubbayo ng'akozesa basajja be oba bayite ba security guards ng'abagamba nze gwe muliko omuganda wange yangamba tayagala bamuziike wano kyokka ate nga n'abafamire bali bategese era nga baguze n'essanduuko oba giyite coffin mwe bagenda okuteeka omugenzi tebaakoma okwo n'entaana bali bamaze okugisima. Omukyala ye yagenda maaso n'okubeera nga atwala omuganda we abeere ng'amuziika ye gy'agamba nti ye yamugamba nti eno gy'oba onziikanga. Famire bagiresawo munnaye nga ne kesi bagiresewo nga nkalu kw'oteeka naye okubeera ng'ate entaana gye babadde basimye omukwano bagisimbyemu ekitooke. Eyo nga nkuggyeyo ne nkutwalako ku lutalo lw'ebigambo Matayo Zakayo awo tubeera tugenze ew'omukulu King Saha ne Alan Kendrick Sally n'omukulu Biabeku Big Size Extra Large. Gwe atamanyi lutalo luno gye luvudde njagala okujjukiza nti lwali lw'ebigambo wakati w'omukulu Biabekul ne King Saha nga byava kalulu ka uma nga King Saha ayesimbye w'omukulu Biabekul n'agamba nti gwe ayina ebiragalalagala lw'okozesa olw'omukulu Kendrick Sally mutabani wa Bebe
kulo naryoka yete kamu na ina imbate matayo ngazaka yo amazoko fulumizwa munange ekiriwo kati mukasera kano kiri nti omukulu King Saha yagambye nze munneso nywe sina gabifinga na bantu bakulunzo yo omukulu simu bifinga naye njagala mbabuli nti ngenda namusoko kuwasa nitumugamba kyogamba tawasanga na tukomwe omukulu tawasanga era mulinde malirize nyumba yange nze gomola bageno bela president wa uma ngenda kubelanga ten soka bebe kul mukulu wange okuwasa ultali wano rabigambo omukulu big size bebe kul Kendrick salimutawani we na omukulu King Saha buli omwaya gala kulagamanyi etatumanyani akwesabira gala gala kubanga wetuogera omutawani wa bebe kul amanyikidwa Kendrick sali yayimbye na daka imba bakaita semanda na yesi ingo kawuliriza kalimu omuvubuke yava mu somero olwekwe wagawaga na atandiko kwesabira gala gala chokange cheunyisa tatawe bebe kul agama mbu omukulu King Saha aine bilaga lagala byako esate tumanyoba nekana kama nyikidwa nga semanda akayimba omutaba nyono ke yakubye nako yaka dedicate nze eri omukulu King Saha lutalo lwa bigambo etatumanyana na wangula na wangulu ayo kanku jeyonku twaleko ewo omukulu Frank walusimbi mukasera kanu etugera h4che mu NTV techu chali blank anymore waliwo gobachi tuzizamu NTV gweso dokulowoza ntoboli awo ayinzo kolecho omukulu onoche aliyakola edamu kasera kanu we want to congratulate mukulu amanyikidwanga annual katamba atamumanyie mukulu we yogolaba yakola ko ku believe tv abadde mukozi wa bbs telefaina dana ekati we tuogera munange yasubudde okubelanga vayo nowo bimainte yela byalutalo aba bbs babudde ne bagamba nti annual katamba tukwagaliza birungi byerere jogenze tukwagaliza kisinga omukulu ono tugenda be atumulaba ku ntimbe za ntv kubanga ku bbs yavuddeyo naye finger of our clarity source twegata kubanji nga tugamba congratulations to you mukulu annual katamba fe tukwagaliza kisinga kubanga omulimu ogwo mukwano tukimanyi bulungi you do it better than anybody else that's all we have lunaku olwalero nkwebaza go mulungi atugoberede okovaje twatandikede okutusa wanone gambo kola chamanyi nyonyine dala.